Mulukiiko luno kubaddeko bassentebe b'ebitundu, bakkansala, ab'ebibiina by'obwannakyewa bakubaganyizza ebirowoozo ku binaateekebwa mu bajeti y'omwaka 2023-2024 nga lukubiriziddwa amyuka ssentebe w'eggombolola ya Wakiso, Kabogoza Margaret. Akulira akakiiko k'ebyensimbi, Namuyanja Grace, ategeezezza ng'essira bwe bagenda okulissa ku nguudo. Nguudo mu sub-county yaffe ya Wakiso zikyali mbi ddala. Nga tulina emiruka gyaffe gikyalina okusomozebwa kungi ku by'entambula. Enguudo mbi, bwe tutunuulira omuluka gwaffe ng'ogwe Naluvule, bwe tutunuulira omuluka gwaffe ng'ogwe Buloba, Lukwanga. Mutebi Abe, ssentebe wa LC2 mu muluka gw'e Nakabugo, asabye gavumenti eya wakati okukwatagana n'abakulembeze b'ebitundu okukwata abazadde abaganye otwala abaana mu masomero. Afune pawo ku poliisi naffe abakulembeze tumuyambe tunyonye abaana abatasoma, abaana bali ku kyaluko n'abayenjeera. Gavumenti mu Wakiso yatuwa amasomero gali 9 aga gavumenti, ne tusaba gavumenti egire ekiwoku buyinza fa erosio twogera abaana abazadde batugamba tunyoma bunyomi, naye twagala pawa eve mu gavumenti ejje tufune poliisi tuyonye abaana batasoma bona tulanga baddeyo ku kusomero basome. Namirimu Esther akulira eddwaliro lya gavumenti mu ggombolola eno alaze okutya olw'omuwendo gw'abantu abalina ekirwadde ky'akafuba okweyongera. TB, abantu bangi nnyo balina TB mu section yenu okusinziira ku outreach ze tukola ne positive cases ezivaayo ziraga nti Lukwanga yonga Lukwanga abantu abalina TB bangi. Wana abakulembeze b'omuluka gw'e Lukwanga okubadde Nankola Sharifa bekokodde ettamiiro erisukkiridde mu kitundu kino ekiviiriddeko nnandwadde naddala akafuba ne mukenenya okweyongera. Abantu bange naddala abasajja tebaagala kwejjanjaba. Ekisookera ddala tulina abantu bangi abali HIV positive naye nga obulamu baabuvaako. N'omwenge gususse nnyo ewange. Omwami wa Kabaka atwala eggombolola ya Wakiso, Achilles Mukiibi Serunjoji, asabye abakulembeze okussa omulaka mu nteekateeka z'abavubuka. Amyuka ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso, Kabogoza Margaret, agamba nti okukuba ttooki mu mbalirira kiyamba abantu bonna. Okugombolola programu ya PDM era nsuubira mu bitundu eyo PDM etuuse bulungi. Bambi programu eno ya gavumenti naye tukiwagire mu bitundu byaffe kubeera abantu baffe be bakifunamu. Akuutidde abakulembeze okwongera okwagalisa abatuuze ebibiina by'obwegassi. Aba PDM chairpersons mpulidde nti we bali ne komiti we ziri, twongera okubakubiriza ffe ng'abakulembeze okwongera okukunga abantu okukola groups eziwera buli munnayuganda abe ng'aganyulwa mu kintu kino. Ssentebe w'eggombolola eno, John Felix Ssemujumwanje, agamba nti omuwendo gw'abantu okweyongera okuzimba mu ntobazi kye kimu ku bireetedde amakubo okwonooneka. Tukoze tukunye obupoloti obutonotono bungi, tona bwonjulira mazzi oluwandi agata okwonjula amazzi waliyo omuntu. Nivuga nti bannange factories ezizimbiddwa mu ntobazi zituleetedde obuzibu. Abantu basaze mu ntobazi mutuleetedde obuzibu. Bettina Nantege, amyuka ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso, ategeezezza nti kye kiseera Wakiso efuulibwe ekibuga okusobola okwongera obuweereza eri banna Wakiso. Tunyigirizibwa naye ng'ate tulina okubeerawo okukola. Kyovola baffe tugamba batuwe city status. Tube nga tusobola wano wonna mulaba byonna byonna ebibadde bitwekubya empawa. Nantege asabye bassentebe b'ebyalo okubaga amateeka agafuga ebitundu byabwe.